Congratulations, Brisher Kash, nga yakavambulwa debwa atibambi asainize deal ya bukadde bwa sente. Ranga yebaziza nyo make swims to be funny. Never fans bebona kanzi dia kubulira details. Ana sente meka Brisher Kash asainize okubanga akolera. Ampita Vicky elanga nsinzira ku Vicky exclusive. Wamu ne Wonder Boy UG mkusaye video jimpeleka like. Sobala kubera ngate tutandikirawo. As usual gwatenda bakubera ngo subscribing amukwano kusabye subscribing abo malo subscribing kwata mkade kajem personalize okateke mu all. Ensonga ziverenga hazitambulira dala bulungi. Tubera proudly sponsored by Hajat Kalodo masomi wadua goina aine bizibwe byenja ulo wetaga counseling okola ku passports visa nevi kya kalubye mirimo teje tambula bulungi ononya butuze mu nsi ndala nevi zibu ebyenja ulo boyagala kuogera ko muntu sa chinom Hajat Kalodo assembly number assembly 067 angono asangiwa wakiso yo jula ba mchitabo echili mu krani kakati no munange Brisher Kash club please na ayevude wetyo neberanga emwa deal obanga emufula omukuba influencers babwe. So naku olwe gulo Brisher Kash bambi nga yambi wako Mick swims to be funny ononga mukwano gwe yeyamu saki dedi rweno ndoza we batunude tunude muko ku following atende batunula muko ne advertisement yomuntu webere fanana ne bagamba nti ndala Brisher Kash chitufu ogwanide okuberanga okolera company eno. So chesubirwa nti Brisher Kash ya saini nze kubukadde bwa sente obuwerako. Kuluno tagenda kolera mitwalo 12 kwa 5 oba 8 nedda. Ya saini nze ku sente aizega sai sente eziwererako dala langa bino si bya just mbutukolagane bukolaganye ebintu babiteredde dala mu buwandike era na saini nga kibaita contract oba endagaano era period ajia soso kubera nga saini ngokola nabo miezi mukaga ejiba soso kubera nga bamuone bamugamba singe miezi mukaga jibera jitambudde bulungi akigenda kubera kirungi nnyo tujja kuongerayo business obori ya oluvanyuma lw'emyezi mukaga tujja kusaininga nawe contract endala ya miezi emirala mukaga oba omwaka mulamba kina asinzira engeri gyobero advertising ze atera kisinzira ne turn-up y'abantu. Umanyi na chochi ntu chukuru kati Brisher Kash jimuna wakomo ukubera anga munywa omwenge gwalanga jajoko mukubera anga akolachi nga ingiza akasente okuva mu company yo jimuba mukolachi jimuba musupporting nga kozi nti yabera ali ekitundu tundu ku company yo ngalanga eno no deal ayakoledwa wali eri ku Fenon eranga Fenon ye mukuru Mick Swims to Funny wakola bakola mu bintu bya sounds na matala udiru eno we baji cutting ide Brisher Kash watu na beranga akiriziganya jukira nti ne Mick Swims to be Funny na ye munange ali kwa advertising ila company ene ya club era na ye yomu kuba influencer like yom, I mean yomu kuba advertisers babwe bali na basufu cause muzenga mlaba live za Mickey ku TikTok ngalanga nyo umwenge guno gwa club. So ne Brisher okutandika nuna ku olwalero kyateredwa mbu wandiko nako olwegulo nti ateekeddwa okuberanga alanga ejjukira nti kati Brisher Kash bambi agenda awezako ku endorsements yabadde yakavambulwa de ne juice awo era one xbet ne damu ne muongera mwakimanyako emabega account yali alanga ne one xbet wabula one xbet oluvanyuma luwo okubalangirako omwezi gumu ne basooka ba freezing za muko so ne badamu bekenenya abantu be bawa deals za be basaininga nabo bwatyo Brisher Kash na damu nalabikira ku lukalala abino webijira ngera following ya Brisher Kash yongera okubachi yamani wetuogerera nga Brisher Kash aine mitwalo gyaba mugoberera amakumi atano mu plus aku account ye ya TikTok wabule chenna ku ekiriwo account ye ya Instagram yo bambi bajikoze batya baji hacking bahaka ane bakola batya ne baberanga bajitwala nkujukiza mko kati ni gwe na mukwano aku ine king ya subscribe inga wano na wampuliriza nti mbera proudly sponsored by another sponsor ye Biva Organic Natural and Healthy Products banonga basangibwa ku Access Building Rubaga Road yao bajanja bisadagala lya butonde gwe na inendwa dezinja ule zikulume zikufumbaga tidi
yaviddeko okumala akabanga agenda yawo ku Access Building olawe Dr. Richard Esanyu omusawo omukugu ajja kuba akujjanjabisa eddagala eritalina bulabe eri omubiri gwe munnange n'obulamu gw'okutwaliza awamu Access Building eri opposite Hotel Sujuvaro ku Rubaga Road yawo ojja kubeera ng'olabira ddala Abiva Organic ku ground floor ensonga baberenga bazikutambuliza ddala bulungi obulamu bubeerenga bweyagala. Tugenda kuwa tuongera okusimasima n'okumanya Brisher Kash okuvalo yavudde mbulwadde achievements kizafunye okuvamba fans okuvamba sponsors n'abantu abamunjawula abamwagaliza ebirungi waliwo ekintu nya ekino bwe nakyogera munanda bamutya kanchesigalize ku Brisher. Next time nja kumakinga sure munaba mukyagala ekifuula Brisher okubeera nti season ku season abeerawo ba TikTokers bajja ne bamuyitako ne bagamba nti be bamaanyi ne bamala ne bafreezinga nja kudda na